Anti olowooza ki ku kya poliisi okulemesa bannayuganda abavaayo okulaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga ez'enjawulo ezibanyiga ku Facebook ne ku Twitter tugenda kutandika kusoma ndowooza zammwe. Tutandikidde ku mukutu ogwa Facebook ne Map Media TV agamba nti mbalamusizza baganda baffe mu mulimu guno. Kyannaku nti naffe ffennyini poliisi etuziyiza okukola omulimu gwaffe ng'abamawulire. Kitegeeza Uganda Police Force tekyalina gwe wa kitiibwa so nayo tesaana kitiibwa. Balina kutereeza kuba mu bomu emuli abatali batuufu naye si bonna webali nnyo mukulu Map Media. Sadiki Uganda naye ava ku Facebook kunagamba ono kawonawo Sadiki Uganda ikanyanya. Nze ndowooza police should know their work otherwise beddeko BBS ewangaali webali nnyo Sadiki kawonawo. Webali nyo kugoberera Terefayina Zimbe Paul na yava ku Facebook kuno kwa sinzi denagamba nti nze ngamba polisi chekoze sikibadde kirungi okulemesa abasawo okulaga obutalivu mativu bwabwe. Yenzo omulangira Zimbe Paul Anthony wano ekabali lwabenge kwendi ku Terefayina batulabire nnyo abeerwabenge eyo mwebali kubeera ku Terefayina mukulu Zimbe. Tugenze ku Twitter olwakadde John Paul ava ku Twitter agamba babadde tebaagala genda wabula babadde baagala kukola mawulire kubanga ekiwandiiko babadde basobola okukitwala nga tebasoose kwekunganya. Paul sitegedde gwe bw'ogamba kuba omulama tuli ku mulala naye bale kuteesa nakugobera Terefayina. Ono Sarah Small namakula Sarah mugava agamba police is using unnecessary force to torture Ugandans who are trying to raise an important issue. Doctors are for us all. Doctors should be deployed and paid because we need them. Webali nyo Sarah okutesa naye tuchali ku Twitter kuno kale onaye mukalazi Moses agamba government just etiabuti mbo abantu bayinza okuva kwekyo ne bagisula. That's why they don't even allow riots, yet the constitution allows peaceful demonstrations. Webali nyo Muganda hard boy ono mulanzi atesa nyo naffe agamba nti ekyo kiraga nti Uganda ekyayina bingi ebyokuyiga ku mawanga agalina democracy nga Kenya. Awangalo mwana wa Mutesa webali nyo kutesa ni anasemba yo kale katukome ku mukulu hard boy oyo buyeita na imwe bale kutesa msigalenga mchateka yo ndowooza za mwetu ja kulaba engeri je tuzi soma mwao no kulaba engeri je tusobola okogera ko namwe bweto engera abakulembeze mu kibina ekirimbo ize cha National Resistance.